Ogamba teyakulira mutima twambeera omutima kuwaddeyo mulala kale katulabe nti tamanyi kuyimba bozimpitibwa justedi anti video shoot ya lwambeera nga tuli wano era nga bwemulaba sini esooka ewedde era munda byenyirira Yo, Justedi alongside Jalive, me Martin Beta Jalive with my director Frank John Camera. Oh, mbalamusiza bananga manyage bampita mugira Frank. Obagwe manyinga Jalive we shooting Rwambeera Justedi massive video, concept massive, location temanyidwa. Okay, nenga chona chichiri, tubade ne Jalive, yabade wali edi nge chitukuba, Franka Jad director wali mchizimbe, ne editor Beto wakabi wali edi, bachaliba nge wanaba wakabi, Shina Entertainment ya kabi yabadeo, omwambazi Fauzi, sisa ula kuwela vila sebo, sajyo yu wakabi nyo. Nenga yu nabina vikenze bulungi, nenga akantu wakasinzo kun challenging, akasinga. Tubadde nga bazannya ku ngufu naye nga still nsigala amawina Rwambeera video shoot nga ndi wano esaawa eno tubadde tukwata violence nga bwebadde mugiraba musajja mbonyabonyeza nzinanzina nankuba kata akutte busi ate anzite nanenya n'okunninya mu lubuto naye nga bya tabu ebyo bizibu by'abasajja bye bakola abakyala naye nga www.chinaentertainment.com yebaddewo mu kizimbe Jalive Studios era nga mwensiga nsigala nze Justedi amanya n'eddoboozi Rwambeera.